enja kusaba muganda wange tewerabira ku subscribinga ku likinga tera ku sharinga osobola no commenting okusiza ku video nga obokoze ki nga woba ogirabye natera nyiga ka notification bell ojja kubanga ofuna video zaffe ezenjawulo ze tuba tutaddeyo gwe katisonyiga ka notification bell ako buli video yaffe empya ojja kubanga osobola okubanga okola ki ng'ogiraba natera gwe wenna nga wandetaza okubanga olanga naffe aba Grosh TV tunoonyeeko kanamba k'essimu kano 0750 Amina nnyo. Amina nnyo ndi musanyufu nnyo ndi mulamu ddala nebaza Allah subhanahu wa ta'ala antuusizza ku lunaku olwaleero bangi nnyo tebatuuse leero bangi nnyo balwadde bangi nnyo bali ku bitanda naye nsaba Allah buli muntu amusuusa abayi mulamu. Tutoza tukire ku nsonga omukulu Bobi Wine okuva yakola speech Kabako gw'omundoza ku bantu abasinga okuba nti bali inspired nnyo with Bobi Wine naye okuva tetukufunanga temunfunanga kuba sirabikanga ate ensonga zo ziraba okuva ogambye okuva bwe yayogera okuva yakola speech munange si mu bubi kyali waffe yafuuka wakabi kati kwegana ne bwayogera ku muntu olaba ayogera Kabako n'aba wakabi ate bwayogera ekigambo bugambo naye bwe kikwatirayo guluma yaguza okibakanga mangu kuba yayogera ate ebigambo byayogera twerabidde ali mu biti bisatu abamu tebakimanyi ayogera ng'omukulembeze wa Uganda omulonde ekisookera ddala eyayitamu ekyokubiri ayogera nga ayagaliza ensi ye ekyokusatu nga tekyekisembayo miziki naye muyimbi ngaffe omukulu Bobi Wine mu statement ze yagamba nti abayimbi mulekerawo kuba nti no bababuzabuza ku handouts abamu bagamba nti yabagambye muli ba beggars ensonga eyo ojogera mutuufu nnyo ku kigambo muyimbi anti nange ndi muyimbi togambye abayimbi kati nange ndi muyimbi mutuufu nnyo kwogera ekigambo kyeta handouts we are so expensive that kyonna kyetukola is God given tulina kuba nga twebaza bwebaza Katonda tuwa bitone bino naye bwokera ku makya abamu ku ffe tutera okukyogera naye temunyiiga tugamba oyo alidde mu nsi olukwe naye temunyiiga nnyo temulina kyakkola naye kyekigambo ekikozesebwa waaya abamu ku ffe ne tugamba oyo alidde ssente z'omuwi w'omusolo kuba essaawa eno gye njogera zino entuuyo nange ninga omulimi nva kulima kati nva ku performinga ndi musanyufu nti omulimu gwange akatono alhamdulillah nkafunayo bwe nkeera ku makya ne bandaba nga nina kendi eyo mu nkukutu mba mmanya nina ate bantu balala benzibikira baleme kufuna abayimbi sekita yaffe sijja okugamba mbu yeri obubi nnyo okusinga sekita zempulira zikaaba buli kaseera sekita zikaaba kati omukulu bw'avaayo era nsaasidde mikwano gyange nga sirina gwe nsosodde akeera ku makya n'awuliriza ekigambo ky'omukulembeze w'eggwanga Bobi Wine n'akitwala ng'ekikulu n'afa nnyo n'alowooza akigambye ye no yagamba temukkirizanga kati abakkiriza be bayogera bo ne bakuba emiranga mbu baalya ate guluma yaguza lwaki okeera okweteeka ku musalaba n'ogamba mbuno batuyita ba beggars nga boba toli begga lwaki oyomba boba gumanyi toli begga gwe mu bulamu bwo lwaki oyomba kiringa be banajjana ne bagamba Kabako oyo Kabako alabika oyo ayina omuze gwakola essaawa zino bwe ngoogera mba ntiddemu kyoyo agamba nze agamba ani don't get too scared naye abantu bagamba nti abayimbi muli baavu nnyo kigambo ekyo kyakozesebwa dda sijja kigaana era batuyitanga badongo era tuli badongo kubeera we tubeerera abadongo essaawa eno paka kati tukyalya handouts mu lulimi olwaffe olwa ghetto oba mudongo naye we tudde eri mu lulimi olwaffe omudongo yo naasuna endongo ffe tuli bayimbi naye ekisinga okutumalamu amaanyi betuyita bakama baffe nabo batunafuya nnyo ne tuggwamu amaanyi bangi kati sikyasoba nali luli ŋŋamba omu naye kati balinga asatu nange amaanyi gagira ne gazigwamu ne ŋŋamba wagwani nensigala ku saidi y'abantu ne ŋŋamba kambeere n'abantu mashallahu taala gye bantwala gye bananziza naye nga essaawa eno gye njogeramu ddala ntwala okusaasira eri mikwano gyange kuba kuno okusaasira mikwano gyange gyonna abayimbi kwekyo kyolaba kigenda mu maaso gwe tolumwa mwagala kulimba temulaba nsinga evuma abayimbi temulaba abantu nga mubayita kukuba temulaba ensi nga bagikuba bakuba ono ne bajjako Kenzo ne bagalamiza ono n'afuna emiggo tonikisa oyo n'afuna ejije waliwo kyali wange nalaba boyi wange kansooke gwe nkuyiseewo ani bamuyitaani Kasenyanku boyi ojagwa mu mbi
mwana abantu bogamba mwana bafiirwako n'abantu baabwe abantu boyagala okubuulira tobuulira Bobi Wine obuulira balumwako covid abafiirwa ku byabwe essaawa eno tobaako kyoyogera ate gwe n'abalala n'abaddako naye kati gwe ne wanno tobaako kyonyega zino ensonga za ggwanga ate bwe zisala ne zibatuukako kati nze ntya nnyo ne mpulira omuntu ng'alumba nga Eddy mutwe oba otidde bw'olumba Eddy mutwe ndaba nga atidde bw'okeera ku makya ng'oli muyimbi naye ogyewulira n'olumba Eddy mutwe nange mba nkimanyi otidde olaba oyogera ku Eddy mutwe kati ate tosobola kwogera ku Dax Vibes tosobola kwogera ku ani tosobola kwogera temutya kye muba mukola muddeyo eri abantu wamma temwenenya mugende bugenzi mu studio mukuberaga Kabako yekuwa omuntu omu eyali takkiriza muwuma tulaba omukulu yali yesimbyewo King Saha naye y'omu kati abatakkiriza mu federation abagikuba ate naawe togikkirizaamu era yagamba akyali president oyo mulonde King Saha nga bamukuba akalulu uma kawanyi ate tuba tubabuulira buli kaseera temuwulira ebyawuma byaggwa kyovola abakuliyetingawo federation ne federation nina olupapula zensomakomako zakafulumya front page buli kasikeera abakeera kumaca ne bateekayo diru eyise gundi eyise nze ngwa mba ku saidi y'abantu nze ngwa ku saidi y'abayaye y'abantu abagumiikiriza eyabakkiriza nti ziva muntu oyo ne bookola oti ate bannaye ekirala bannaye bwe ziba nga sente mwana teri sente etali yakolerera Kabako ke nkubuuza ekibuuzo banno bali mu kulwanirira copyright anti waliwo anti bali mu kulwanirira copyright essaawa eno gye njogera e Bulaaya mu America South Africa nyigako oba obulwadde gye tutya abazungu be tutya copyright naye gukyali musango tukyalina kiringa banagamba abasiraamu mujjeeko enviiri tukyalwana tujja abantu irizi mu kiwato for example tukyalwana twetereze ate gonyumya akagambo copyright akatono ennyo akatuusa copyright akantu akatono ennyo nze nganze bwe nali ntandika okuyimba saatunulira copyright bwe nali ntandika okuyimba lwaki mubinyingizaamu nnaku zino muwulira mwagala binyingizaamu naye nze bwe nali ntandika okuyimba natunulira kola mulimu guno nga bwe ninagukola era nga mmanyi bwe mba siyimbe tebansasula kuba mu Uganda we are landlocked countries kuba nkimanyi n'ebirala tebijja kusala kati ne copyright esale nga mpulira bakyayomba oba okyayomba copyright ne bagamba mbu ate waliwo UPRS n'ogamba okwate owa UPRS ogalire wa copyright kwegamba ate ogenda okulaba owa UPRS y'omu n'owa copyright kati mba sibitegeera copyright yemu ne UPRS copyright ekigambo tokitegeera butegeezi anti nze mmanyi nina rights zange tosobola kummanyiira byaddala kyemmanyi kakube kubba luyimba lwange nkuno neewuwo nze kuba nina rights zange ne business yange ebirala nasalawo gavumenti enzibe kuba buli kyenkwatako buli kasona kenjagala UCC mbwawo wa gavumenti kwata kukiba kati tukwataani tulekaani nze nakowa n'okubanga twekolamu emirimu negimala abantu ne batuwamba buwambi saa yawangula nti bwe bagiwamba sindi yagiwamba lwampaka yafuga tebirimu nakubuuza kati ate simanya kirimu federation kuba yo simanyi naye mpulira emiranga mingi nabadde mbiraba okwo nga bisala naye nina akantu kensaba mu kamera wano nze ezange we zibanga gye ziri kuba nange nina ekibajje kye bayita kabako ekifulumya ebintu muzi wanga niwe mba ndi mulamu obwange obutono waliwo enamba ya Lwaki Giant mu muzimu wanga ezange Kabako kuba ate nze Lwaki Giant yansooka mu kuyimba nze nabanga nyimba nga ntandika okuyimba naye nga ntimba Lwaki Giant na Diamond Oscar na Sweet Kid kati mbadde nsaba ezange nga Kabako nziraba okwo nga zisala emitwalo 21 naye nze bamuwadde 335 kalo kasita bamuwadde emitwalo 210 goli wa mmekolo bayinza okupa ne335 kuba ate omuntu watuukira nga yakugerera nezoyina okufuna that means yamanyine ennyimba zoyimba ezange muziwanga Lwaki Giant biidhi milani mumugamba Kabako yagambye gweza UPRS
muzimuwe nga tumaliriza Kabako Eddy Kenzo Federation ndoza batandise okuba nti nno engumi efuuka engumi kyaliwo amanyikiddwa nga Big Eye ensonga gikutte bukwakko ey'okuba nti nno tayagala Eddy Kenzo abeere ku ntebe anti kati nawe Eddy Kenzo tomukiriza Big Eye ayina ensonga ye ku Eddy Kenzo ate ensonga esobola mukwatirako nze nina ensonga eri ba Kenzo si Kenzo anti kati ate oyagala kulimba tomanyi lisiti njikere enkyanji wandiike nga mukulu bebe nkole lisiti eyo gyoyagala nfulumye nange mwagala eyo lisiti gye mba nkola nze siri ku muntu omu simwinaako na buzibu nze ndi ku kabondo ate akabondo sirinakko manyi waliyo akakulira ababuzaabuza at the end abo abasajja bwe muliko baakabi nnyo abamu ku abo abayimbi bwe muli abalina families niye abantu babeetuluuza ne babatuuza awantu wamu ne bakoowa tekinikali abamu tebaasoma balinga nze ne babatuuza ku pulogulaamu ey'abaasoma ne babakooya olwaleero nsoma n'amawulire olupapula lumu lubakubako nga lubawewe bakuyita kuwewa nga terutidde namo kuba lumanyi eri abantu banyivu wansi naye bannaye ntwala okwetonda bannamawulire mulimu bannange nnyo ekirala akuba owa akubawo mweyo federation mulimu abange temukuba nnyo mugira nemukuba neŋŋamba oba munankuba neŋŋaa ne bannaye bakuba naye baboyi bange sinza kuba bakuba nange basiba bankuba nange nenkyuka neŋŋamba nkubaani nange nenkuba bo kuba nange bambuuza Kabako ogwawe bakubuuza ogwawa Steve Beramu gwe wenna nga wandyetaaze okwata omukolo gwo nga okwanjula embaga amazaalibwa baby shower kuhinjira n'ebirala bingi nkwanjulira Glosh TV bakafulu b'okuba ebifaananyi n'okwata vidiyo era nga wandyetaaze okulanga wamu ne Glosh TV kuba ku namba y'essimu eno noti 75 noti 31 283 tweyunire oleme kwejjusa.